Yes, right. Nyongero kwebaza gweye kumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV ekuletera buli update yonna yonna eba yakagwa. Nga wensi bankugamba nti tulondola buli nsonga yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo, era nga twasalawo kufefetera amawulire mu buli nsonda yonna yonna. Era ku mulundi guno nkuletedde amawulire agakwatagana ku Bella Myra, mukyala wa Eddy Kenzo omupya. Myra ono agaliwo agakagowa galaga nti alimu omusaayi gwa Busoga, era alina n'oluganda ku mukyala wa Big Size Bebe Cool ayitibwa Zuena. Era nga galagira ddala amawulire gano era gakakasiddwa nti ono omuwala muwala w'omu ku bakyala abagaga ennyo, era abakyala bali styled ku kyalo walukuba mu Jinja City. Amawulire galaga nti ono omuwala weyo mu Jinja City, era ne kitaawe naye Musoga ddala gestura kuba nti yakuzibwa mu nsi za wabweru. Busoga eyo wavuddeyo nnyo abakyala bangi abali social standing. Nga ku bakyala bano mulimu Zari Hassan, mulimu Quin Abenakyo, mulimu ne Zuena Kirema n'abalala bangi. Naye nga ng'oggyeko relationship za Eddy Kenzo ezisinga, delo no alabika yasaze kiyira mpaka Jinja City. Okuleka Eddy Kenzo eyakafunayo omukyala, waliwo ba celebrities abalala bo abafuna edda ngera relationship zaabwe ziri successful. Nga nno mwe muli Big Size Bebe Cool bawa Zuena, mwe muli n'omuyimbi Diamond Platnumz, mwe muli ne Weasel. Era nga bakyala babwe balungi nnyo ddala, era bava Busoga, era bwatyo ne Eddy Kenzo naye yaje replacement ya X-Way eyamutuma Semyekozo. Mu mawulire agabadde gayitingana ku social media platforms ku Belinda Myra oba muyite Bella Myra, gabadde galaga nti tata we ava Kenya, naye ku sawa zina mawulire agakakasiddwa galaga nti ono muwala w'omu ku bakyala abagagga nga we nakugambye, abakyala abagagga ennyo era bali styled ku kyalo walukuba ekisangibwa mu Jinja City. Era nga Bella Myra mukyotala ddala, era yakuzibwa Sweden, yakuzibwa kitaawe, era nga ne kitaawe naye he is a complete Musoga just wa kwanti abeera Sweden. Bella Myra ono mu vacation ze zonna zonna yajjanga n'abeera ne maama we mu Jinja City ewalukuba, ekyalo bakiyita walukuba. Era nga famire ya Bella Myra zizimu ku famire ezisinga okumanyikwa ku kyalo kino ku lw'obugagga bwe balina. Era nga Zuena alina bulungi nnyo oluganda ku Bella Myra, ekyo kya konfamingiddwa. Era nga bonna bava mu community y'abakyotala. So katusabe busabi Edlisa Musuza oba Eddy Kenzo akole okusalawo okwamangu okufula relationship yaabwe eno ligo, nga tetunaba kufunayo hamuza mulala. Wekumire ku Trendy TV, tukyakuleetera ddala amawulire, tukyakuwera ddala amawulire gonna gonna agaba gakagwawo. Tewerabire okusubscribinga, tewerabire okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna notification za buli update yonna yonna gye tuba tukutuusizzaako. Trendy TV, yeah.